Olubereberye essuula ey'omusanvu. Amataba. Mukama n'agamba Nuuwa nti, Yingira ggwe n'ennyumba yo yonna mu lyato, kubanga nkulabye ng'oli mutuukirivu mu maaso gange mu mulembe guno. Ku buli nsolo nnongoofu twalako musanvu musanvu, ensajja n'enkazi. Naye ku zitali nnongoofu twalako bbiri, ensajja n'enkazi yaayo, era ne ku bibuuka waggulu twalako musanvu musanvu, ekisajja n'ekikazi, ekika kyabyo kireme okuzikirira okuva ku nsi, kubanga oluvannyuma lw'ennaku omusanvu nditonnyesa enkuba ku nsi okumala ennaku ana emisana n'ekiro, era ndisangula buli kintu ekiramu kye nakola okuva ku nsi. Nuuwa n'akola byonna nga Katonda bwe yamulagira. Nuuwa yalina emyaka 600 amataba we gajjira ku nsi. Nuuwa n'ayingira mu lyato ne mukazi we n'abaana be ne bakazi b'abaana be okuwona amataba. Ku buli kika kya nsolo ennongoofu n'ezitali nnongoofu ne ku buli kika ky'ebibuuka mu bbanga n'eky'ebyewalula ku ttaka ne biyingira ne Nuuwa mu lyato bibiri bibiri, ekisajja n'ekikazi nga Katonda bwe yalagira Nuuwa. Bwe waayitawo ennaku 7, amataba ne gajja ku nsi. Mu mwaka ogw'olukaaga ogw'obulamu bwa Nuuwa, mu mwezi ogwokubiri, ku lunaku olw'ekkumi n'omusanvu, ensulo zonna ez'omu nnyanja ennene ne zizibukuka. Enkuba n'etonnya ku nsi okumala ennaku 40, emisana n'ekiro. Ku lunaku olwo Nuuwa ne mukazi we n'abaana baabwe, Seemu, Kaamu ne Yafeesi ne bakazi baabwe ne bayingira mu lyato. Buli kika kya nsolo entono n'ennene, enfuge n'ez'omu nsiko, na buli kika ky'ebibuuka mu bbanga n'ekyebyewalula ku ttaka ne biyingira nabo mu lyato. Ne biyingira ne Nuuwa mu lyato bibiri bibiri ku buli ekirina omukka ogw'obulamu. Ebiramu ebyayingira ne Nuuwa byali ekisajja n'ekikazi nga Katonda bwe yamulagira, Mukama n'amuggalira munda. Amataba ne gabeera ku nsi ennaku 40, amazzi ne geeyongera obungi, ne gasitula eryato okuva ku ttaka. Amazzi ne geeyongera nnyo ku nsi ne gabuna wonna, eryato ne liseeyeeya kungulu ku mazzi. Amazzi ne gatumbira nnyo ku nsi ne gabuutikira ensozi zonna ezaali zisingira ddala obugulumivu. Amazzi ne gatumbira emikono 15 okusukka ku ntikko z'ensozi. Ebiramu byonna ku nsi omuli ensolo enfuge n'ez'omu nsiko n'ebibuuka mu bbanga n'abantu bonna ne bifa. Buli kintu ku nsi ekyalimu omukka ogw'obulamu ne kifa. Mukama n'asangula buli kiramu kyonna ku nsi, abantu n'ensolo n'ebyewalula ku ttaka n'ebibuuka mu bbanga. Nuuwa n'asigalawo yekka n'abo abaali awamu naye mu lyato. Amazzi ne gasigala nga gatumbidde ku nsi okumala ennaku 150.